أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. الله جل جلاله تمو بزا بتكوى وابيات تكوليرا نبتكوليرا بلكاتي نينا تيجيزا مبلكاتي بيتي بيتي كوكوليرا بيتو بانغا تبي كوزي تيمسان يسا بيتوي وافونا نتوتا كولا بيا يا غارا تيمونيزا اوابنو كوبانغا بيتو كولا تاينا تيافونا مونغايي ekituufu kiri nti byetukola ffe tubifunamu. Yaliwo okugayidinga nti ng'omutonde bw'okola kino mu budde bwe buti kakutonda kimusanyusa, bw'ogaana okikolera mu budde bwakuwadde kimunyiiza era ajja kukubonereza. Bwe kimusanyusiza ajja kukusasula empeera, bw'ogaana okukola ne kimunyiiza ajja kukubonereza. Weberemu emirimu gy'okola innama hiya amaluku, emirimu gye mukolamu mugifunamu. Faman wajada khairan, alisanga ewanga akalungi konna nga yakola akantu n'enkasiima, faliahmadillah, webaze Allah. Waman wajada ghaira dhalik, alibeera ewange nga tebyamutambulira bulungi yeekolera bibye, fala yalumanna illa nafsa, tabanga kugwanenyanenyanga mwoyo gwe. Buli kyenjagala nakibabuulira, kyesaagala nakibabuulira. Nekimuwaliriza okutuma omutume mu bantu ng'asindika malayika nemutuusaako byayagala abategeeze engeri gye munawangalamu ku nsi. Wangala ng'omwoyo gwo bwe gwagala gujja kubonerezebwa. Wangala nga mukama wo bw'ayagala owangale ojja kusasulibwa. Gw'okifunamu. Mwenna ne muba bakafiiri, muhadisi lkudusi bwe yagamba nti singa mwenna mubeera nga firawuna, ala afjari qalbi rajuli wahidin minkum la yankusu dhalika min mulki shay'an, mukafuwale mwenna sina kyenkindizibwa kyenkosebwa mu bufuzi bwange. Mubeere bakkiriza mwenna, ala atika qalbi rajuli wahidin minkum azada zalika fi mulki shay'an, sira kye neeyongerako, innama hiya amaluku, mwe mufunamu. Kati weebereremu obudde buwungedde, weebaleemu. Bye bakwagaza okukola okoze kyenkana wa? Bye batayagala okole okoze kyenkana ki? Wangala nga bw'oyagala naye nga mukama walina ayina bw'ayagala owangaale. Mujeemere, obudde sibuli wala. Saawa 8 mujja kwegwako. Allah jalla jalaluhu wakati mu Qur'ani nga tumaze ekiggulalo kye twalaba aya 87 suratul Baqara. ولقد آتينا موسى الكتاب. موسى توامروندا مبانتو مزاري مموي يتمروندا وكوا نبي وفو ومتومي وفو وتكيندو كتومي ريابان يتمو ونجد ويشيتبا التورات كميان بكو وكتام بزا أما تيكا غفو مبانتو يتمتومي. وقفينا من بعده بالرسل, bwe yavaawo oluvannyuma lye twagoberezaako abatuma abalala, abo n'abasirikira. Buliba obwagadde olibanoonyerezaako. Waatayina Isa bna Maryama albayinaat,
netuwa Isa mutabani wa Maryam ebyamagero ebimulaga nti si wa bulijjo naye avudde waffe netumuwa n'ekitabo al injili abeerenga adda mubigere bya Musa oluvannyuma lw'abatume abadde oluvannyuma lwa Musa netuleeta omulala Allah atuma abatume be bavaawo n'atuusa omulembe waayadinaahu biruuhi lkudus twamuwa sapoot amaanyi ng'ayambibwako mwoyo mutukuvu mu byakola Allah agamba nti bwekyo bwe yali embeera yange ng'abatakansi mbalondamu omutume ne mulagira kyanaagamba abantu bakikole naye Allah ayina kyatwewuunyamu nga ddala mu butuufu kyewuunyisa afakulama jaakum rasulun mbeewuunya buli lwonna omutume gwe ntumye lwajja gye muli bimaala tahwa anfusukum n'amala asomesa emyoyo gyammwe bye gitayagala istakbartum mwekuluntaza mwetwalanga abanene temumulabawo sekyo kyokka fariqan kadhabtum bannabbi abamu mwabalimbisizanga totale wa fariqan taktulun ne mbamu ne gurupu y'abannabbi gye mwatta wa fariqan fafariqan kadhabtum jazakallahu khair gurupu emu mwagirimbisanga ekyo kyo kikyatambula abantu lwobagambako nti abange ennyimba etuziveeko seeka ddala mu byosomesa otandika bulungi ate n'oyonoona ganenyongera okutereeza buli lwonna nabbi lwajja mutume waffe n'abasomesa ekikonagana n'obuganda fafariqan kadhabtum abafuna omukisa mubalimbisa bulimbisa ne mubigobera ddala musigala mwabya ate wa fariqan taktuluuna abamu baseeka musse batte mu uganda tewaliyo baseeka battiddwa emyaka gyoyina babatta lwakusiima bye bakola oba butasiima baseeka abamu battibwa abamu ne bugaa nti byasomesa yo bwatyo nemubayitamu nemubibakuba nti bwe bityo kale oba nno bwe bityo mujje mmwe musomese ebyammwe fe tutuule tuwulirize kyekitatu Allah agambye nti embeera y'abaasookawo aba Musa gwolowooza Isa si katono bamwekobera omutta abaali bagenda ateera okumutta bennyini be bajaganya olunaku lw'amafaage era I am scared nyina okutya kunene nti Isa n'amala jjo olwaleero abaali bamutta bamuddamu abaali bamutta bamuddamu lwaki bamuddamu bennyini be balina omumutta era omusuubira okuba nti abasiraamu bayinza omutta badde njagala ogaziyeewo awe kundo oyimirirewo ogaziye gaziyeewo endowoozayo ekyali kimussa luli bwakomawo kyekimussa na lulu kuba tayinza kujja n'agamba bantu nzibannange siri Allah siri Katonda temunsinza ne nabbi Muhammad sallallahu wasallama mumugoberere tusaale dhuhuri asr magharibi isha amalako ayitawo subhanallah okujjako baabayinza okukosamu basiraamu bali bamu kutereeza bye tutereeza biyinza omukyayisa abasiraamu abamu simanyi oba muntegeera saagala nyuku akatandika okusoma mujja kusituka okutereeza bye tutereeza ebitukyayisa kyandimubiraku abasiraamu abamu okukola ki ndusabuusa nti ayinza okugenda kuduwa egindi simanyi oyo
abatume baffe balimbisibwanga naye ababalimbisanga Allah atugamba nti wajahadu biha wanukunguru balimbisa ne ku nnimi zaabwe naye wasdaiqanatuha anfusuhum mu mitima munda nga bakakasa Isa alayhi salam Allah yamuwa ebyamagero ebiraga obukukunafu bw'obutume bwe kati weewuunye ffe tetulina byamagero naye buli kaseera tusaba ddaliilu leeta ddaliilu leeta aya leeta hadithi naye bali bajjanga n'ebyamagero ebiraga obukukunafu bwabwe n'okulondebwa kwabwe mpa aya anamu mumusanvu awo anamu munaana suwata ala imran olabe ebimuku byamagero bya Isa alayhi salam Qur'an katiraba yadde sikiza agambye nti Isa yabonaabona wano Isa bwe yajja aya anamu mumwenda tuveeko wali waggulu tumanye yate Qur'an mama Maryamu ng'amaze okumuzaala wa idh qalat almalaikatu jukira anamuka kulengeddeho surat ala imran wa idh qalat almalaikatu jukira zimalaika bwe zagamba ya Maryam malaika bwe yagamba ya Maryamu mukyala Maryamu inna allaha yubashiruki allah akuwa mawulire ag'essanyu Maryamu bikalimati min amawulire ago gayita mu kigambo ekiva gyali ismuhu almasihu isa bnu maryama ogenda okuzaala omwana gwe bayita isa mutabani wa Maryamu ekituufu kiri nti omwana bw'azaalibwa bamuyita mutabani wa gundi gundi oyo aba musajja naye wano mutabani wa gundi gundi nga mukazi okalengeddwe baneti lwaki bamuyita mutabani wa Maryamu ngate Muhammad ibn Abdillah tetugamba mutabani wa Amina okalengedde tayina taata erinnya Allah yalireese ogenda kumutuma bamutuma Isa bnu Maryama wajihan fi dduniya ku nsi omuntu omutuukirivu wano ku nsi tayina bbala mutukuvu walakhirati ate ku nkomerero min almuqarabin ajja kubeera mu banaabeera ku mwanjo ajja kubeera mu banaabeera abanene ab'oku mwanjo amawulire ago gwe ne bagawa bubi mukazi wo n'aloota ng'azadde omwana agenda kuzaala omwana ali lubuto n'aloota ng'omwana amuzaalidde mu kibanja ekinene nga kiwala amatooke n'akunyumizaako ofuna ssanyu ki agenda kuba mugagga agamatooke sente naye ono malayika yennyini emugamba omwana wo wano ku nsi wajiha talina buzibu talina talina tabu na muntu yenna mulongoofu ku nsi ate ku akhira wa ku mwanjo ebirooto byaba ne baffe mubimanyi omwana gw'ogenda okuzaala wa yukallimu nnaasa fi lmahdi ajja kuba mu kibaya ayogere n'abantu subhanallah nga bebi lunaku lumu ayogere n'abantu naye bannange ekyo kyamagero baasi kyamagero omukazi yazadde ku dhuhuri ku asiri omwana n'ayogerera mu lulimi lw'ekisajja ekikulu ekyo tekikumala nti ono si wa bulijjo aa we yattika otire omuntu oyattika ayogedde nga bebi nga mwenna muli basajja bakulu wa lunaku lumuwakirira
وكهلة الكهولة يمياك جو بوكا أجاكو غرا nga baby akure avuke ayugiringa muvuka wa minas salihin atajja kubeera mu bantu abalongoofu subhanallah uliya maryam bamuwa amawulire nga tannazaala asobole okuguma ng'agenda okukola ki ekituufu singa babeera nga bakutegeezezza ne bakubuulirako obulungi bw'ekintu ky'ogenda okuzaala omwana mukazi ne bagamba nti gw'ogenda okuzaala yajja okufuga eggwanga ne wamuluma tamuwulira amuluma naye ng'obulumi tabugira ki aba kutegedde nga guli bwanakulinnya muntu nuka ku kigiri ng'abadde afuluma mu muzikiti n'akwetondera n'akulekera ekkumi wallahi obulumi obuwuya naye nga tobuwulira نولار يقرأ قرينية يقول كتشيزي قالت ربي ماما يا غامبا ماما مريم أي الله ملزوانك أنا يكون لي ولد نيزان تيوكفونو موانا ولم يمسسني بشرون قصيرا بانكو مسجد قال الله نعم غامبا ومرايكا نمدام كذلك الله يخلق ما يشاء الله باتو يواكو آتون نبوا يغد ولرا يغد وبيري شوكرا براكي كلالا آدم عليه السلام تاينا ماما تاينا تاتا الله مكوزنا مكونو بوي نزنا وتوينا ماما نتاتا حواء أفم مسجا آدم عليه السلام wasigaddeyo Isa agenda okuva mu mukyala watali musajja tembo nejjula saako yabo Allah yagadde atonde nga bw'ayagadde ku luno idha kada amran Allah bw'abanga yasazeewo ekintu ng'akyagala fainama yakul lahu kun fayakun agamba nti ba nekiba Allah nga yayagadde yayagadde kugaggawaza agamba bane kiba n'ogaggawala nga naawe tyo wallahi obugagga butaliiko ki oba oliawo otagalatagala obwavu bukuluma abemutyen ne bagamba nti wano wetuzudde mu kibanja kyo we wali ki netiwaaka eri wano tibanaize situnda wantu bange kuzeyi netiwaaka yaffe eri wano wonna twetolodde wano kukasozi eri kikumi kikumi sooko gye twogere nosooka okaluba naye nga byokalubamu tebuli mpozi ekintu allah akireesi okukakkana bannange sente zenyo basalya temujja zisobola nkiguyugira tuti njagaba obukadde kinaana ntukuwadde kyenda tugaba abasajja balalu si balalu innama amruhu idha arada shaian yakula lahu ani yakuleeta osingaawo ani ataddewo netiwaaka naye ekyomukisa omubi abantu bawano oli bamuwa sente nyingi atagweddero ogenda okulaba mumwezi gumu ng'atazzeeyo bono bagaba sente nga bakola olukulu olunulu nibwe bagaba bamuwa tegalina athari tyolaba nti bamuwa bannange allah allah wano bagaggawaza naye nga kugaggawaziza mu mwezo nga nti era kale bano ne bagamba era kale nga nti era kale era kale ki mwezi gumuka ogagaddeo obadde otagalatagala kitawo ne lumutema bagenza okuwa bakuwadde fuso ye omwezi okuwera nga tolina yadde fuso bano bagambye emmotoka nti allah yasinga okumanya ebintu byomufuta ebirimubaraka wayuallimuhu lkitaaba walhikma allah agenda okuyigiriza omwana we ekitabo subhanallah ani musomesawo omwana we tagenda kusoma bebi topu simanya bikimido allah yagenda omuyigiriza alkitaaba walhikma agenda muyigiriza ekitabo kyanamuwadde kuwandiika kusoma
والحكمة جنا مو أما جزي أقسمه لو كتا كتا بيتا بو بيانا باكر ذيكي والتوراة والإنجيل التوراة جنا جيك وتحفظ إنجيل جنا جيك وتحفظ ممتوي أنا أسمي ساني الله سبحانه وتعالى واتقوا الله ويعلمكم الله الله ممتابي سمسر الزين والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله يا من يموت مني نواقع نمكجام كما ما قزم قصو كلا ورسولا إلى بني إسرائيل نين قمت ميديا بنا بني إسرائيل إلا أن أقوى بابي نو أني قد جئتكم بآية من ربكم جنبيا مغربيا نين دقورا نين قبيو فيري مكما وامو يبي كاكاسو بواجي سبحان الله نواني وفو مدو وقولي بيتي سنيو ييتا النبي أصبرو كتو نوريا بوات نوتاني كوكو بوا يبقى أولي نبي أسولا نابان كاسوتا كاسوتا كوكو بوا نبا بات دي بسولا نبا بوا وقا يغاني أولي نبي ملالا نفو تيبي بات مون نبا بوا Ade chukwe unisa wa amalo kufa, abadi ringana hii mbufiringa, bamu suwaza. Kia tuwanga senti na wenga Uganda bojimanyu. Na hivi nebya Isa agamba, ntingenda kuwa korele, ebya magiru, mbibari etiringa bibiri, Allah, umrezi wa mwe, ani akhluku lakum minatini, ngenda kuwa tundira, nganzija mubudongo, ngenda kuwa korela, nganzija mubudongo, kahai atitairi, ekifana nyi kiringe ekinyonyi kubanga ekinyonyi kyenyini Allah yakikola ki naye nze ngenda bakolera ekifana nyi kiringe ekinyonyi faanfukhu fihi nkifuwe mu bwendi fayakunu tayran biiznillah Allah kirize kiberenge ekinyonyi kyatonda kibuke ku muti kirye kinywe naye nga nkikoze mbudo nawe yagala kukola ku bya Isa byakola Kune pumba, ofuwe mchibuke. Agamba wa ubri ulakmaha walabrasa. Baka siru abata yugira. Abayi nebi genge. Wa uhi ilmauta. Omunduga ya fudeni muka kasanti tawa ya kuzika. So Allah gena kumpa manya kasa mula kumusta vila na ajira jini. Yazuki subhanallah omanyi mu bintu ebyatule maffe na Ibrahimu yakibuuzaako omuntu alizuukira atya baadi mu suratul baqara au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urujiha qala anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha fa amatahu llahu mi'ata aamin thumma ba'atha okufa kuno n'okuzuukira bize bitawanya nnyo abantu up to now nawo hizo kitankana nokandi tuziika naye batuga tuli oboli awo tusobola okukomawo Isa alayhi salaamu agamba nti omuntu alina olukuku ebigenge tayogera kasiru muzibe mufu wa uhyi Allah yuhyi wa yumit naye Isa agambye bampadde amaanyi wa uhyi almauta abafunga webali nti obusobozi babumpadde biiznillah nga babakkiriza omufuwa mwajja kwogera asituke nga mumaze omunaaza agambe assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abazze okuziika sayisa okubalaba biiznillah haji kaweesi n'omala ova mu ssanda n'otubuuzaako n'olengera guli ne haji kagoziisi بارك الله فيكم بقى مفواتا بسي نعم يبقى زوكو جوك مزيك مبالي كزيكي لكو بانا بانجي مبالي يدرا مبالي الله سسوله برونجي نبدأوني يبقى مجي سفرا تحريري كاوا اجندا يامبالي ايامبالي انكتو تدا بودي مسانكا مسانكا مكبيرا سيمو Naga wa uhyi al-mauta bi idhnillah Allah wa bakiriza abafu mbazukiza
بين انت انا يا لازر بكذب في جيب السماء ما تقول لك انا يا لازر وانبئكم ذوق وليبي اما ولي اما كل بما تاكلون وما تدخرون في بيوتكم بمنا جن بمنا تلك وما يابا انت اوكوي تلك السيتام ومتو كوكا ما تكيدا تفني سنت ميكانتي فني متوالي بي ياك انكم بي كان سي لا سنا نا كوكو يوكيري كوكو نا ده ngenda babu yabye muteko okulya n'okutereka fi buyuti kunga muteleka mu byajibyamu na fi dhalika la ayatan lakum ebyo bannange si byamagero gye muli inkuntum mu'minin bimala banakkiriza bwenkola ebyo temukkirize bannaye omuntu bw'akola ebyo musigala mwaka kunkuna naye waliwo mbu sinakika kasabulungi waliwo abalina bye bakolako bapasita timuleeta abalema bamuzibe bakasirimu bakuŋŋaanye kigenda kwedumula mutera okuli amaloboozi ago nekusaza babaddewo bakyaliyo bamuzibe batunula banabakuno abokukyalo kutwala ye tasobola kubeerako kyamagero naye bali webazina babeerako ebyamagero naye ddala ddala gwoba musiru wa kika ki gwokukkiriza mu be baleese ng'owammwe waali naye bannaye mwebaze allah yabawa omusiraamu ekyo mukyebaze قل الحمد لله ولو ملانغا غابانو بيكوني nga kutambula kamba alhamdulillah abantu nga bekuona nnyo lwaki mubajja Kampala nga bamuzibe nga nafu wano tubalina webaze allah yabawa obusiraamu abatatuulako wano mu kusoma nga tusoma abo bafu befufululu abalema bali muno abayitirivu amagulu gaagaana okuddayo naye bwaba omulema jjaka ava Kampala najja nga mulema natuuka mu kisaawe nga mulamu ebyo byamagero isa yagamba omuntu ng'anakkiriza bye bampadde byekumala okukola ki naye weewuunye ffe ffe nabiyuna muhammadi sallallahualiwasallam okumukkiriza nti nabbi tekitwetaagisa kubeera nti amala tukolera ki la amana arrasul bima unzila ilaihi min rabbi walmuminuna kullun ffe baatubulya bubuulizi wa amanna yetukkiriza muhammadi sallallahualiwasallam naye bali bamala nakuzuukiza kufu muzibe owebigenge olwaleero owa kansa awamu nekyo ne bagaana okukkiriza omusaddika nzize sirimupya wabula nkooneramu era nkakasa bulungi limabayana yadaya min attawrat mukulu wange yansooka musa ekitabo kye kyeyaleeta ekya tawrat nkikakasa nti kibadde kikola bulungi teriyo nabbi yapinga munne kyovula muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yajja nga khatama alambiya walmursalin nga yakomekereza bannabbi 25 ajjatubuulira ne bakola n'ebisinga ebibye bye yakola naye nabyogera bannaye singa muhammadi yayina ennukuta yali tubuulidde isa nti bamuzaala mu ngeri yamagero naye byonna nga byabuzaalibwe mbeera ze zonna biro byonna sajja yasobolanga omufu okumwewagulamu n'akola mu ttaka ekinyonyi n'akifuwamu nekibuuka ng'onooba mukkiriza ebyo byokumala n'agamba musa alaihi ssalaamu eyankulembera mu mulimu guno mukooneramu nti omulimu yagukola kusaddika limabaina yadaya min attawrat tawuleti musa gy'abadde nayo byonna byabadde asomesa bibadde biva mu ofiisi yemu mwenvudde waliuhilla lakum bad allahi hurima alaikum nzize okubatikkula eggugu waliwo allah byeyali abaganye byengenda byatadde byemugenda okukola ki okukola
يوسف فين فانقولوا يوسف نعمة نزيزه والو بيبدأ من حرام وتموكري زي ما بيكولا بعنا بيعندا كم وولي لكم متانيكم بيكولا واجيتكم بآيات من ربكم بيجي بيمسير يا مغيرو كفيري مكما وموتنا وانغلا مجبيرا فاتقوا الله انجعل متي الله ممجيكا كما نيرو واطيعوني اتنا عنك مندبو ekigambo mundabewo banabi beegayiriranga bwegayirizi kumpi bannaye muli bantu bange njagala mukole ki bwe mbagamba nti mukole mukole si nze abalagira wabula allah ayisiza ku nze nenkola ki inna allaha rabbi oyantumye allah ye mulezi wange wa rabbukum ati namwe yabatonda yaddemu yabatonda mu maama wammwe ne kitammwe nga nze nvudde mu maama ye mutonzi waffe فاعبدوه مبيربا ولي زجالي فاعبدوه مقوليكي ميشيكامبو موسيزي شيكامبو لغاندا مكاد نيوم مياكا جامدا باتموجب كتنجيل ممولاكيكو ولي زيب واغامبا كولا كولا تو كولا تو كولا هذا صراط مستقيم يولي يكوبي الجو كولا تي أغامب فلما أحس عيسى منهم الكفر وأمروا كل عيسى غاب سنسين زبانو نويم بغامب تبجا كفكري زبانو بقى نبا خطيب بلياو بقى جبو يقرى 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 أتاين أنينا يقرى مبانو بدا نسموان بما جامع فون Omanyi nabbi abana ebitendo bina buli nabbi asidq wa tabligh wal amana wal fatana al fatana ye muntu akenge ekintu nga kikengedde kikyalina kibikke nakitegeera ndi kaha wanono ne bwensomesa mmala biki iseera nafuna ihsas feeling ye kati allah agamba nti Isa yasomesa akabanga naye yatuuka okufuna feeling tibensomesa mmala ki mmala biseera kati basajja bakulu okutuula wano sina kyengena bafunamu bwamala isa
okufiringa nti katiba n'abantu mala budde kwe kwogera n'agamba kala man ansari ila Allah njagala okulaba mubannange bandi bendirabo ku mulamwa buwanike ku mikono bendirabo ku mulamwa ani agamba ani hazihi fatana darajatu min alfitna agamba okusomesa asomesereza emyaka by the way abali nange ku mugendo bali bameka nga bakaji kawesa wali awanika bakhatibu wonawasajja bakubaga oyotayiza nzisisobola ekisooka talina kitaawe nenyina tumanyi oba abaya mwenda bwenzi kigamba bamunyumunguza era kati nga bwe munyumunguza wano sikiina akaabaali nange mmanya nti olonoosomesa yazekeneka mbaraba tuyita nabo tulya nabo tubamanyi niyo gye tubagamba ya ahla yuda bayudawiyun mba nkulaba kuba nkusomesa nti tetwogenda mu lumbe ate nkyalwa sande nsanga osibyeko eggaali ne munno ate wano mutaalimu nga sikuma nti oli yuda naye sikugamba nabbi yamanya nga abannanfuusi naye nga tabogerako oba okitegedde n'abasirika basaaba ne bamugamba naye bwakyo tugaa ne tubatta nagaa nedda abajjaga nti muhammadi atandise okukuli asiramuka gwatta baleke tutule nabo kiribedda agamba nti bwamala okusensinga nti abantu bano nkootakoota mugaki qaala n'agamba man ansari ila llah bameka abali nange ku mugendo abasabiri eyo enkola bagiina bwe bamala okusomesa nga bagamba bameka abali redi man ansari ila llah betugenda nabo nga bantu batandika okuweta embirizi ngaabali ku kawaafu abasajja ne boogera oluzungu tumalayo 10 days nga kigambo 10 bonna bannayuganda bakimanyi ne days bakimanyi naye nga teryanye nga 10 days ne bagamba bavunulire nga teryanye nga kale 3 days kale niya abannanfuusi ne bawanika niya ne isa yayagala amanye abasabiri babonyebonye n'omusiraamu n'abasiraamu agamba niya bonna bana abatagende ewanika eniya yajjudde eniya bagiraba kale isa naye yatuka ekiseera naga nti abange kusomesa nsomesezza baani betuli nabo ku mugendo man ansari ila llah baani abatambula nange ku mugendo nsomesezza allah okumala ebbanga qala alhawariyun abayigirizwa be ne bagamba nahnu ansaru llah abapakistaani bano balina bannabo be batambula nabo bwe bagamba tendeizi bano be bazze nabo okuva ebulira be basooka okuwanika nahnu ansaru llah bagenda kutesa allah mutaasa simanyi okyulya nahnu ansaru llah mwalimu abayigiriza isa nga balabira ddala nti bantu baki bakinywi amanna billah fe allah tumukkiriza washhad beera omujulizi waffe bianna muslimuun tuwandiike mu lisiti y'abasiraamu abagoberezi ba isa babayita baki bidaliiri nibewaddeko obujulizi nti tuwandiike wewandiika abasiraamu inna ddiina inda llahi waman yabtagi ghayra alislaami diina washhad isa gobeero amanna billah allah tumukkiriza isa goba omujulizi waffe tuteeke mu regista muslimuun tuli basiraamu rabbana mukama waffe amanna tukkiriza bima anzalta kumbaka gwessiza n'ekitabo ky'omuwadde na byonna by'omuwadde watabana arrasula mutume waffe tusazeewo mugoberera faktubna maa ashahidin tuwandike wooteeka abaki abajulizi ebyaliwo byaliwo allah nga bwagambye nti wamakaru wamakara llah
basali nkwezi mulyawo nga ne Allah bwakolaki bwakolani ng'omutaasa wallahu khairu lmakirin ebya Allah bye bisinga obulungi baayagala okukola ki etukyamire okulaga nti Qur'an yufassiru baduhu bada aya ezimu zireeta ensonga ate neegaziwa mu nsuula ki endala abawandiisi b'amawulire bwe baba baagala amawulire gaabwe gasome bulungi bateekamu obuntu obukolaki seductives obuntu obukusendasenda osobole okugasoma bawandiikawo ne bagaa nti ate kagenze eri kati mukubikulawo olabire abaana amasomero babawadde obutwa nogaa nti badde ngenda kukomaonkama oba kutegedde otegedde banu isiraira bwe baali abazibu bannabbi obuzibu bwe bayitamu bwe bawalimu bwe bayitamu bwolabanga abantu b'osomesa nga bonna bagasoma baba weekengere manya nti oyinza okuba osoma bifo naye bwolabanga batandise okukusongamu engalo nti weeyita ki nywera gwosinga banno moyanootyokakudde point noted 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 kale Allah agambye nti tuddeyo we pointi yaffe bannabbi bafunanga challenges enyingi okulonda okuba nabbi ashaddu nnaasi balaa al ambiya thumma al amthal fal amthal buli lwotikka imaani n'erinnya linda pepa pepa y'abannabbi ebaazito bw'olinnyisanga imaani ng'olinda bagenda kukuwa pepa chemistry physics emeyiga ya senior 6 kyokulaba abasinga obungi wano twalinyisa imaani ne batuwa pepa okukakkana nga twazeeyo ddaluddawa mu bidaala seekawe madiina okugenda mu kidaala wallahi kimu ku byebunyisa Allah nagenda okuva mu ssomero wano nga mawulidi baziyita butale bwa mibuulo g'abantu baliko ate baziyita butale bwemibuulo baddayo nedoza akatale sika byokkaddamu abantu baddirayo ddala nga tusaba allah atumize ya mukaliba alkulubi walabsari thabit kulubana ala dinika athabat yuthabitu llahu alladina amanu bilqawli allah okunywereza ku la ilaha illa llah n'ogifiirako si muzannyo allah atutestinga mu iman ahasiba nnaasu anyutraku an yakulu amanna wahum la yuftanun musubidde okgenda nga imaani mulejjesa ndejjese nga temwina pepa gye mutudde walakad fatanna alladhina min qablikum aba basoosewe musabahirina sirata almustaqim tuzze tubawa pepa zaffe walayalamanna llah alladhina sadaku walayalamanna mupepa mu bigezo mwetulabire abaana abeeyita abagezi nti boogera amazima oba balimba wakaalu kulubuna gulfun gilaaf algulf omuntu bw'aba nga si mutayirire bamwyita aklaf aliko ekikuta oba okutegedde kati abawarabu bagamba kulubuna gulfun emitima gyaffe misaanikire miki kiki baali bategeeza nti ekituufu tumanyi nti ffe abasoma quran tukimanyi nti okutegeera fi lqalb lahum kulubun la yafkahuuna biha alfiqhu fi lqalb wadde nga batugamba nti mwe mufe basayansi batusomesa nti kuli kuddawa
mubwongo si bwe kiri bannange naye mu Qur'an ojja kulabanga tweto obwongo tetubwogera nako twogera ku muki ku mutima tukyewuunya nnyo orikino y'amasannyalaze gava ludda si bujagaali bujagaali naye ate oluusi ne mu transforma ne gakola ki ne gabeeramu si bwe kiri naye maama wa transforma zonna bujagaali kati Allah yayogera bujagaali tayogera transforma this is a transforma this is bujagaali munantegeera kati Allah ye bw'aba ayogera okudiringa adiringana mutima n'abaganda nno undi oyo alina omutima omuki tagamba ayina obwongo obubi simanyi mutima gwe kyo musajja wa mutima mubi gwakitemu omutima omulungi gulunga akusaddakidde jakuyise ku kpate ye olidde n'obigiina musajja mulungi talina buzibu ebyaffe nemme anti onaalya noonaalya wandyako ennyama tabaala ofe eyo lana omulyako ennyama ngaalaba lanatullah allah akulaane bagamba kulubu nakulu muhammadi azze okusomesa bannabbi bwe bajjanga okusomesa abantu ne babasanganga ennyimba ezaabayingira ne mawuledi zaayingira muli zaakwata agandi abo ojja kootakoota nokuga lumondo tujja ku bintu buno kulubu nagulfun eshimaana gulfu qaala baadu lmufassiriina huna kulubu nagulfu al aglaf baayogera ebintu bingi kulubuna fi akinna akinaana ti abawarabu edda bye baabanga bagenda mu nsalo obusaale baabuteekanga mu nsawo ensawo gye bateekamu obusaale gye bayita kinaana ibun kinaana kinaana kitegekse nti akinna kulubuna fi akinna emitima gyaffe giri mu nsawo okutegeera omala tusumulwa oba okutegedde abagamba kulubu nagulufu bimaana la nafkahu ffe tetulimu kategeera gwesomesa naye tetut la nafkahu lahum kulubu la yafkahuuna biha emitima bo baamala okukkiriza nti otengejjera muki bannanga omuntu okujja abasajja bakulu mu mawuledi si kulubu nagulufu onu okubajja ku nyimba ehaji kaweesa si kulubu nagulufu onu emitima gyaffe gyakakanyala dda tegiriiko kategeera ekyo seekasomesa ebirala ebirala tuyinza okukuggulirawo akadirisa naye ekyo emitima gyaffe bal qala baadu lulama kulubuna mamluatun la tahtaaju la ilmi muhammadin wala ila ghairihi irimu ya muhammadi tetulina kyetugyetaaga yadde yenaasomesa ensomesa eyo tetwetaaga ffe twakamirika bakadde baffe twajjula ebyaffe mu mutima totwongerako kulubunagulfu mamlua fala nahtaju ziyada twamala ffe okusoma ebyaffe twamala omusajja agaanaga nti sekaguli yatusomesa ne sekaguli natusomesa ne sekagaa kakadde bisigadde kulubunagulfu twaggalawo wallahi bajeregaffe abatayabya ababya bavuma ffe eyo gye babeera ekiro nze nakikumbako bajja bubakitatu okwa birumbi bwa kitaffe basula bavuma nga nze topiki nga nti o kati nange bwolaba nkuba lwa nsonga sinno bisinni bankuba kankube titi fotati nange kati nesasuza ate mwamala nze nkyatambula baavuma nze bakojja bangawo bola bajja eri mukoddomi waluwaolumbi ana tebaddanga buli yagenda teyadda naye nze ataayabya ate buli lunaku nkola kulubu nagulfu emitima gyaffe giriko ebisaanikira bal nedda si bisaanikira ekituufu kyekino
بل لعنهم الله الله يجكب اللعنه سبساني كده ما وايلزا بساني كده emirimu ebibi gye tukola gitalazza emitima gyaffe kala bal rana ala kulubihim makanu yakisibun ebibi bye tukola bikola ki bitalazza emitima emitima gyatalazga butalazzi so si ha ekirika ekisaanikira n'ekitalazza obutalazzi emitima gyatalagga bal la'anahumullahu bikufrihim obukafiri bwe balina bwatalazza ki so sije tejamatira mumatizi tegikyetaaga ilimu yasoma kusenga guli nasoma kusenga guli nasoma nejindi nasoma tiyajjula yagala utakyayagalako kipya nedda bal la'anahu la'anahumullahu bikufrihim faqalila ma yu'minun faqalila ma yu'minun bitono nnyo kati bebakyayinza okukkiriza lwaki obutalavu bwamala okulyaki قليلا ما يؤمنون ماذا قال العلماء قليلا ما يؤمنون بقى قليلا من يؤمن منهم أبجوك أوكوكو كريزا باتي باربات وقليل إيمانهم وكريزا بابو باتي أو غير مؤمنين بشيء تبجاك واكو نيشي مشي باكو لاتي أبامو تبجاك واكو شي باكو mutusonyi wefa bawangadde mwemuwangalidde busiraamu nga baseeka bangi ababusomye naye emyaka gye wali omusajja yansanga mukwano gwange nampa emitwalo aga naga nti sheefu nkwebaza kubeera nti abasajja bakulu banno be wava nab'e Madiina bonna ekintu bakivaamu bali mu nnyimbe bali mu maduwa naye okubeera mu myaka egyo n'onywerera ku kintu genda onywe sukaali ate nga naye oseeka ate ansinga neyirimu sina we mukwata de kakongo bure muirimu nanga isoko jege no misukali mpwali jaga abasajja bakuru bonna basome Madiina bantu we mura bonna bali mbidala atiyo arabe jini eriyogera kandi wallahi alazim mubuka ali myaka ngana yanzize bali nanga nti gwe irimu yonji buliriza ne wallahi alazim sina we mukwata mu عالم جليل من جهابذ العلماء لكن قد يمتوارو جنابيري بقلوبا نمو نبا كسوازا قد نبا لنبدار نغان تي مسجيا كوي باس يزاك الله زين رابرا تي باس يزاك ويوي ويتا كاكاتي بندب بيبو نيبس بيبو بيبا سيكا بيو ينوك سانغا بسابي بسابي gaiti ya mukalliba alqulubi wala mswadi thabbit eyedduwa nkulu nnyo olaba nabbi yagisabanga nga naye asaba allah amunyweze ate ggwe butya obudde bwonna oseerera khatibu laavu yinza okukubirawo n'owowa omukazi nga mulokole amazima kennyini baga khatibu musajja omukazi wowa mulokole kandi sheekhe nja kumusomesa naye bwolimba bulimba bameka bali bakikozeeko wano mbalaba ekkazi alibuddeko eyo limusabudde yalimuleseewo yonna limubere limumalewo nemirala takuo tuligikuddeyo neka nti yogugenda naye onoomusomesa otya okunaaba omusomese ejeneza akuzaalire omusomesa essubu yagisaali nti sheekhe byonna njagezaako alla gatakyawulira kulubu nagolufu agaddewo agaseeka ne bwokulutya jebali batwaliyo kulubu na gulfu munji walamma jaahum kitabun min indillah munange yesu bamufse ala haddi qawlihim bobagaba bamutta naye feru mu qurani neje tubagulizaako nti awama kataluhu yaqina enfa eyokufa okwaddala ya solatu jeneza teyaliyo barrafahu llah ilaihi الله يا مقولاتي يا مسلم إلى نحن نؤمن بذلك وسيرجع إن شاء الله وسيموت كل نفس ذائقة الموت أجبكم أو يرجعك فإن شاء الله في الله نافجا كي تزيك سنة شكوى ولو وزا إيسا يكاي ياكا جينيري الله
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إجنوش مونا جندا نامتوامزوك في مكة نامتواروا بيت المقدس فلسطين ومن فلسطين إلى السماء في ليلة وفرض عليه 50 صلاة فهي 50 وهي 50 رسالة تانو نيبا قوامكا ونينا بيزنس نسكو نس وقولوا مرا الله أكبر لا كزيز صلاة الفجر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وسد فجر مكا كومي ليا بيزنس كومي فجر كومي سيقوم متجاليا تجد ياري يجد واقو صلاة الفجر صلاة الفجر في الجماعة كومي تاي موزابير متانو إذا زيني مكا بيبيري أتانو الظهر بيبيري أتانو بمعنى بيبيري أتانو بيبيري أتانو بويبكا نوسو كيشيرو بويبكا سبحان الله لما صلاة الفجر إراكا بيري نغا إيشيرو تغي نوشي سيبرا تدم مسانا لو لابيرا كسات صلاة المغرب نغا تغي نوكو ينجرا مشيرو تسيبرا مسانا نياتي بتوبا تولي وقتي مو مسانا راكانيا بتوبا تولي وقتي مشيرو راكانيا نيكو باوندريز باوندريز راكا بيري كسر نيكو تما روك شيبو لامو تولي مشيرو راكانيا تولي مسانا زوري راكانيا أصل راكانيا ولما جاءهم كتاب من عند الله اجتبوا بشمالوك وجيران كشفيري الله مصدقا كشكا كسبرون جيري ما معهم ابتابوا بيابوي ابا يهودي بارمو بجوكرا نتاتي كنبو نيما قاما انتباسي مكاكبا بلاستيني نيما قاما نوا بنو قرائضة بنو نظير بنو قينوقا بيني سنجزابك ورقوازنا نيينغا bainamu endowooza babuusabuusa nnyo mu bigambo bya Allah nti nga Allah bw'azze atambuza obwannabbi nga buva mu ssaala tomanya kabasenguke bagende mu kifo ekyogerwako ekye Madina yandibeera nga ayirajja kuva mu ki mubo that expectation bagiina nti obudde bwonna nabbi ayinza okubeera nga era ava mu ffe oba kutegedde katusenguke tugende mu kifo gye bagambye jajja okukola ki naye ekituufu bwe kyali yava mubo singa yavamu ate nno weewuuje obutakkiriza bwabwe twagamba al ausu wal khazraj be bataka baawa bano abayahudi bwe bajja ne bababeeramu ne bakola emikago bano ne badda eno bano ne badda eno si bwe kiri naye bwe waabanga w'entalo wakati awo wakati w'ababiri ng'abagwira bagamba abatakansi ab'omu Madina tulina nabbi gwe tulinda naye baana abazze tujja kuyimirira naye tubazinye endubaale naye oba mukyabijjukira ati nabagaa ngenda kusoma ebintu bino nga hardcore musingi kuba tujja bitambulirako paka etulatuuka min aljinnati wannasi nga mbajjukiza bujjukiza sikyabiddamu bali balinda nabbi olugwawo olutalo ne bagamba abanankani bano abatakanzi mmwe mutukubye olwaliro naye nabbi ajja tugenda kuyimirira naye mugire ki nga bakimanyi nti nabbi saidi gyabeerako ebeera ki faina hizbu llah humu lghalibun pate ya allah yewangula kakati wakanu abantu bano abayahudi baalinga min qablu nga nabbi muhammad tannajja yastaftihuna ala alladhina kafaru ma maana alfatih idha jaa nasru llahi walfath nga basaba nti tusaba allah aleete nabbi oyo nga bukyali tulwane naye tukole ki tubuutukire abaki abatakkiriza bano balinda nabbi ani bamusoma mu tawurati bamusoma mu injili buli nabbi eyajjanga yalanganga munne nti nze ŋŋenda naye wali wajja okujjako nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam atalina gwe teyatulanga yagamba nti la nabiya badi
zengeze teriyo nabbi muki ne abe Uganda ne bayikara abakazi ne bachigwa mu balobuja ki kyabwerere Allah yastafi yakhtar aha kakati abali e Madina bayahudi bagamba abatakansi be basangamu ba Aus ne Khazraj wallahi muli bakafiri nabbi n'amalajja tugenda kustandinga naye tulwane tubalwanyise tubatule ku nfeete falamma jaahum nabbi Muhammad bwamala okujja ng'ekituufu tavudde mubo disappointment bali bamulinda nga balowooza akolaki yagenda okuva yava waani wa Hajara yava waani falamma jaahum ma arafu n'aleetera ddala buli kimu ekimulaga nti yewuuyo yeye era ne bamutegeera kafaru bihi bwe basooka okukola ki jjukira bwabagambye eri wala takunu awala kafirin bihi mwalibadde n'ensonyi ne mutabeeramu abasoose okumuyimirira mu kumulwanyisa wallahi kafaru bihi bada maarifatihim bihi bamutegeera ne batandika omukola ki avudde wa nti wasaala mkuwani wa Hajara yaziwa Hajara ndoza abakulya ko makanga ba mama banja ulu mwi ndo katunuli akantu ako kati ro kubera mu basara ne ba Hajara yabamu mwapa budunga muli eno neya mwaduka mwasenguka nikaweza echa kuri echeno chizo kwanga chamba ko Hajara obokchegede bwe yamala okujja ne bamukakasa nti Muhammad wallahi tebasooka mukakasizaawo bal basooka ne bamuwa ne interviews zonna naziwutabufa ne bakakasa nti omusajja yeye owannabbi bwetuvuddemu ilman jukira nakano kajjukire ti Muhammadu rasulullah walladhina maahu shiddaw ala alkufar rahamahum bainahum tarahum rukaan sujjadan yabtaguna fadlan min allahi waridwana simahum أها من أثر ذلك مثلهم في التوراة محمد إمام ماني كبانغ التوراة يموغ لكو نابا قبل اسمه ومثلهم في الإنجيل أيضا نموجل إمام موغ لكو كذر إن إيه أخرج شطأه فأزره فاستغل فاستوى العصور يجب الضراع يبيض بهم الكفار القرآن ما يسمو بدل نيرو أقوات جوير زبف ورجي مرة نموجي سبيل مغاني ya mukurali bagira ne yundira man kana hayyan yamwe baramu ni muje jabo ne mujuwereze yafa kwefora baba na tibana kokola muzima bajuwereza muzima yano ine ya ganze kitange na buli mwaka muwa khatima e mukolereje ya yalla dina amanu kutiba alaykum usiyam asibe asibe wanida Qur'ani ya baramu ya jamaa فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به محمد وامروا كجاني بمتغيرا نبمو وكانيا نمو مجمعي برونجي نفو ونننجين دان سوما كتا تنى سميرا وا توتيا كوبيرا يو توتيا تشيكا كوبا سانسون ومانيو واري مكورو وكاكا ساني نغيرا ننسوما نيوكو ماو بيننا ليتا ومكيرزا Aku ayo kende mazima. Kama si mpyo kana kafanda katia. Ebyo kusiba tukanya. Ebya juma tukanya. Zuhuri isha tukanya. Ni ate. Hatima. Ye nkola ye chisa ile. Echiya hudi chejo. Afatu'minuna bi ba'dhi al-kitabi wa takfuruna bi ba'dhi. Mukirizake ebimu ebimunde mu bitulekera. Yunga singola ya ayuha allazina amanu udkhulu fi silmi ekituufu bw'obanga ekintu okkiriza nti oyamanyi okukanika pikipiki nze siina lugezigezi olutwala pikipiki ewa makanika nga mugamba buli akalimu akafuguo kati okola ki ontegeera sikyategeera nze manyi kutuulako nenkola ki ada mumotoka iyo gwomanyi vugamu agandi seka simanya karanki si simanya biki simanya zende bezi tiro munyiga mugandi so ko kole mwe biri obubi ebi la tujira jura geki ya abantu bakiriza wamuleka ngaka kasanti wakoma na yebuye
mu P6 mu P7 niwe yongerayo nogenda okomye ono omuganti wide nakuleka otema nyama nti temerayo kilo 2 naga seke byasuzeo tujja kujja kuyenja nezikiriza neze bo muganti sebo bino nange nange ndi bwenti kati seka bana madina bana tubeba kuba oli ah mutufu seka tumwala seka mutufu kakati nabaga mabatia twabye museka mutufu waliwo seka kita tachayogera ge mazima naye ayagala kujira ku bugizi katono nnyo ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور وبينهما امور وكتي وحلال ني حلال ولو امور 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 تاغاندا ولو امور مشتبهات ولو منتو متتغيرك كما حلال وما حرام النبي قال لا يعلمهن كثير من الناس ابان تبانجي تبجا كوتغيرا ابليست بليكيريا kachitukoze tutya seka we madina sika munne madina sika munne kacho woksa twatulengera bagambi famani takashubuhat omuntu abulekera yoddala natakolanga bukayanya baseka fakadistabura alidini hi edini yaji tukuze ajoze za netukula waman wakaa fi shubuhat afuna ko rudda naga ngeze ne seka gundi wakaa fi haram chira haram tokola obusilamu babuganda bulaba nga b'emadiina nga benyola nga basoma bonna wamu ne benyola bwokusatu bakugambye bibire tokolera ddala baleke bo benyini benyini bagiriki bekubira amataali besomere emiryango nga gyemadiina bokka gwe bakusa Allahu akbar wali gwe bakugobedde ddala tebakugobye mu busiraamu bakugaye kubalengera balengere atamukutte yagamba werengera bulengezi olise ajiga kwera kyayogera بيدي عز الناس تاني من مري نويت أصلي فرض صلاة الظهر إذا بعد ما أقول أجي نويت أصوم أقعد أنا دائم من يوم ما أقول أجي بابريكا بازيكا وأنا بيجي دوا أوبام مولين جبا سمع رمضان lamma agambye nti Muhammad baamutigira bulungi nnyo ne bamuwakanyizaawo mu nfo naye nga nabo bambi balwanirira amasanamu gaabwe baseba abantu b'amasanamu abo bwebulaba balina ebintu bye bali eyo omukulu w'ekika bw'atuuka ku lumbe ali aki aba n'ensiisira yiye ayina special consideration tebamuteekako zize n'azimba nayambala ejjuba nakangakanga era tulala tulikumbiranye ennyo kati wallahi lazimu ate tweraliikirira nnyo baseeka okusinga batali baseeka lwaki kubanga seeka munno buli wogamba nti tuve ku maulidi tuve ku lumbe asinga okuba owo omutawaana ennyo gy'oli seeka munno lwaki ate olinnyerera ki source of income wajja ekitole kya sabuuni woolinye gwe tokimanyi nti abasajja bano tebalina nsonyi basajja nze nalwa nnyo mu mawulire basiraamu naye saalabayokisa ne mu nyimba ya jamaa saalabayokisa mu mukolo gwe twalimu era nsaba allah aleke kubinzizaamu nfe nga sibizeemu sheka kitata naye nkusabira nshala allah nkolere akutemera amakubo g'ebyenfuna awatali makubo alasaiza nakumirisa akutemera amakubo we gataliye ofune ebyenfuna ebiri halalan tayiban mubarakan fihi nabeera mu bidaala sinini abasajja bano okumanya batemu sorry to say bajja ne bakuba marhaba ne basonda sente za marhaba ne bwennyini mu maka ga nnamwandu bwe baba bagaba ekinaala tebalina gwe bawa
mulikuwa tafuna nende mwandu tafuna chokanga ne se pichi boda boda zayo se pichi zimbabu ya sedi nibyo wanedda wane chinara chino na mwandu asigaza waina womu temuwa kwa asigaza liba mulikuwa abacha ya biakati baba wa tutia nzenjima njuri baba wa agaya biba kujaza kama tuti agenda tu kuba baba tu baki agenda baba aji kawis baba wa kujia kujia ya baba wa kaka tibukaru bogo aji kaa chombo cha inachisa nemu kwa namara hapa murujarwa na mwandu nemu etike chinara chonanga na mwandu ya nemu lekwa nemu tafunyeko walowe chivamu mkwa chinara مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا الله قام بنبغي كيف تشتونو وباشي انجي أمتوار بجاك برنوزي وانا ما نرازي قانا سجبا نقول ما باتمو باتمو انجي إرانزي كاتيني نيتي ويدو شابا نموانو كيبا قام بابا نموانو ويا مكومي أنا مو بسلام تكيني زبا مجاين عدة Muchabule kiraba baba mwabafe miezi nane naku 10 teli akirizwa kujja mu rujalo mubagobe mujitwale ku misikiti bawo je yasali la kaje baba kolele ku ya makumi ana bawo lidano watu itabwisi bo chali ku watu itabwisi abana bategedde baba kulizyo kuzidi era iyo songa rwachi tulekana na baba abamte bamanyi chichufu kono baga baba yito nebategeke mmere nebategeke byokunywa baseka nebalya nebaduka n'omusimbi nebagenda nago nebakulekera amabanja aga yazaka embali gyebiyo batya iranze walawani gabi baseka banda wanye nyinyi uyu yasebo banda wanye tata mbuwa ya hawo bebe bagamba bali bibi cyabadda والله انت وين لا بافين بالي ما جينو كدوا لا حول ولا قوه بقي يو اجا كتوكا كسمو ازيكا سيتو سابيريو بلي ما Emyezena neka kubaleke kubata wanya mwina ibada Allah jiabateka ku mwichawele kira baba binusa kati hati nubantibacha ina nansonyi baba ira maka neba imbira nungu ku imbira mu jiba gamba khalifa salla ala nabi sali ya kumbaka اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه ماشي بس ماشي شيخ يا اخي النبي بيرام صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد baba ba shari mudduwa abali mudduwa munna bwali mutaka nakwa ne singe ekutuse esiko kubwe kutuka ko muli abuli muyimba buyimbi esanyu muli je wange singe emenye se kachoba kabina bekali vako kale sijja kunenya naye wasanga bipange bagamba bwe twasanga bakadde baffe naye okulwanyisa ebintu ebyo lutalo lunene ate mwali twagadde nyeba n'abaana be tusomesa ennaku zino abo baada nze wange temutawananga ojja kutawanya mukazi wattu akyali mu iddayi amperekera ali mu ibaada ibaada eri mu Qur'an emyezi nayina temutawana mubeire muleka guze ate temumutawanya nga tezinnatuuka ennaku z'okuwoowebwa okuwowe kwa muwowe naye ebitukulira amale ibaada eri ey'omwaka aye bw'oba n'essente lwakuteerawo ey'omwaka oba tozina tebakuteerawo bantu basaaga allah yagaa wataakuluuna turaatha mumekete maali nga bannammwe bafudde ahlalama mwagala mulabire eddala nti eweredde wa ddala tekyali kanyeenya
namwandu nibatandika omuzinya oluguje tulinayo ku sente enkalu zeyaleka twagala kunombera ku ddwa nina omukyala ali mu kibuga omuyaga nti baali azaabaze baali ezaabaze yo bita kazi mukulu naga bandyagako wano sente eya ramadan eya olunakuga nti mukwano gaffe twagala tumuweyo eddwa muyimiridde mutya obukodyo buli mukumma muno haji kako yafiridwa mamawe musika wa mamawe basaba okufumba allahu akbaruma egenze wala naye tubanyweza munywerere ku ffe bakagubiiru munywerere ku ffe tekirina buzibu abakyagenda nsaba allah abanyweze nammwe mukite mugambe nabaze sirowoozayo nti waliyo kojja waye nga nafiiriddwa maama wange ayinza okujja naŋŋamba nti eduwa ya 40 kojja osobola oba mukalukalu bakojja bonna kasitamuzeeyi yafa baavuma ne bakoma ne baganda oyatusaze nabasala sisaala olwabatasaala baagala atasaala ng'ayabya ne bakyawa asaala nga tayabya gambi oyatusa kale mbuwe madiina musajja naweerera omwana lowooza tali mwaka obuntu nzendi kisusu baapa maazi bakoja wallahi lazimu nali mbacayi nayekale bibange nembaddiramu bibange budde bwe buli tugende wede so inshaallah tujja kutandikirawo subhanaka allahumma